ly'olwaliro. Sessanga bate njagala tugende tulabe biki ebimu ku ebyoyinza okusooka okunokolayo nga tutunuulira omwaka 2020. Tukimanyi nti gubadde mwaka gubaddemu obulwadde bwa COVID-19, COVID-19 byonna. Twagala osooke onokoleyo ebimu ku ebyo gwe ngazzi alondoola ebigambo bino tulabe ate oluvannyuma tugenda ewa mwami David Kizito. Nga bwebagambye nti ndowooza ebyenfuna ekisinze okubitatana omwaka guno gwa 2020 abadde ssenyiga corona oba COVID-19 ne budget yagenda okuyisibwa ey'omwaka gwa 2020-2021 era olwedde twali tufunye obuvune ku mitima gyaffe ne gavumenti ng'efunye obuvune nga bw'omanyi nti no n'ebyobulambuzi byali bimaze okugootaana naye nga mu kyonna bizinesi olw'okuba zaatuula abaali balina okukola ne batakola abaali balina okugenda okusuubula e China abaali balina okugenda okusuubula luddawa ne baba nti tebasobola kusuubula kitegeeza nti ebyenfuna byali birina okwonooneka ate n'ebyobusuubuzi ne biba nti byonooneka. Ogenda n'okulaba nti abantu abaali bamaze okusasula ebintu byabwe mu ggwanga erya China tuzze tukola emboozi ez'enjawulo nabo ng'ebintu tebyasobola kutuuka mu Uganda olw'okuba nti nno ssenyiga yaliwo entambula zaali zikwatiddwa so ogenda okulaba nti nno mu mbeera eyo yonna ebyenfuna byali tebirina ngeri gye bisobola kusituka ate ne COVID-19 oba ssenyiga corona ensimbi atutte nnyingi nnyo kubanga bw'ogenda okulaba nti ensimbi ezaali zaayisibwa olwedde budget yaliwo nga kitegeeza nti okulwanyisa ssenyiga corona twali tulina kukwata ku ssente eza minisitule y'ebyobulamu kubanga COVID-19 agwa mu minisitule y'ebyobulamu ne ziba nti tezaamala nga walina okufunibwayo ssente endala. Bannayuganda bangi twabalaba nga batandika okusonda 1,500 nga batwala ensimbi n'ebintu ebirala ebyokulabirira abateesobola ne tulaba ne paalamenti ng'eddamu eyisa ensimbi endala zonna nga zakulwanyisa COVID-19 ebitongole ebigabirizi by'obuyambi ne bireeta so ogenda okulaba nti obuzibu obusinga obunene mu byenfuna bya Uganda buvudde ku ssenyiga ono omukambwe eyasobola okuba nga ayingira mu nyaffe Uganda n'abantu okuba nti ebyokukola bibadde bitono. Omuntu akyalina wagenda kunoonya ssente kitegeeza nti yali agenda n'anoonya omutwalo naye afuuse musabirizi oba naye yeetaaga ensimbi eri gye bayita aba vulnerable powers gavumenti gye yakuŋŋaanya naye agenda kwetaaga ssente ezo oba akawunga ako okusobola okuba nti yeebeezaawo. N'endowooza mukulu David Kizito njagala tutandikire mu mbeera eyo COVID-19 engeri gyamenyeemenye ebyenfuna bya Uganda n'okuba nti mu kaseera kano ebbanja Uganda lyeyina Bank of Uganda yagambye nti ebbanja lye tulina bwe bataabe nga bano be twewolako ensimbi be batusonyiye kiyinza otutwalira ebyeya n'ebisiibo okusasula ebbanja eryo oba buli munnayuganda okuba nga buli mwezi akwata ku nsimbi gy'alina okusobola okuba nti awa gavumenti ateesasula ebbanja. Uganda mpozi okutandikira ku kyebbanja lye tulina obudde buno tujja kwetaaga emyaka emirala nga 9 okumalayo ebbanja eriyezi. Bwe twamalira omwaka oguwedde ogwa 2019-2020 twali tuli mu buse ndowooza abamu babuyita butabalika twali tuli mu buse 46 that is about 46 trillions naye kano akadde we tuyingidde kati tuli mu trillions wakati wa 5 ku 6 naye ng'ate ebiseera ebisinga ensi okubeera safe mu byamabanja oba olina okubeera wansi wa 50 kati buli woosuka eyo gap kitegeeza n'ensi ezitwola ebiseera ebisinga ziba zitweraliikirira ono anansasula naye gwemba ssente omanyi era naawe kennyini teri muntu ayagala kuwola mwavu omwavu ebiseera ebisinga omuwa kumwejjako wakusaba 2 omuwayo 3 n'ogamba kale tandikirawo olabe ekizibu kyo naye tuyingidde guno omwaka nga tulina kyetuyita National Development Plan 3 ate era ojja kutunuulira nti ebizibu bye twalina emabega si bye bizibu ebiriwo kati naye ate ebyo tetwabiraba tetwamanya nti tujja kuba ne corona tetwamanya nti tujja kuba n'ebizibu ebifaananako nga biti pozi nga kwogata n'enzige pozi era tuze mu kaseera nti corona yagenda okuyingira already budget process yeeba etandika kati budget eya 2021-2022 yatandika dda naye corona yagenda okutuyingiramu ng'ate ebintu ebimu ng'ebyo tetunabakolaki ate nga waliwo zaali zivuddewo nga zigenze mu kulwanyisa enzige kati ensimbi ez'enzige nze nja kitwala nti kati nga Uganda ogamba nti obuwumbi 10 bwe bugenze mu kulwanyisa enzige kyandibadde tekitweraliikiriza nnyo kuba 10 billion out of budget eya obuwumbi bwali 43 oba olaba nga tekyandibadde kinene nnyo naye ate gap gye tusinga okutunuulira ensi nga Uganda twetegekera tutya zino emergencies oba ebigwa bitalaze
kwabye emu ku bintu bye tubadde tunuulira ne tugamba singa tuba n'amataba ekasese buli mwaka gavumenti ekoze ekyokuteekayo ensako making sure nti amataba ago buli we gajja ate tetudduka kunoonya supplementary budget kati olaba nga kino ekya covid ekyatutomera twanoonya kyenkana obuwumbi bwali 300 it was about 350 obuwumbi nga 350 okulaba nga tuteekawo enteekateeka eziyambako okutangira korona naye ate tujja kutunuulira priorities zaffe kiki twali tusinga okwagala okuteekamu sente mu kiseera kya korona era sente ezisinga zagendawa tujja kulaba abamwala ba sente ze bateeka mu security obuwumbi bwali 80 then ministry ey'obulamu gye wansuubidde yanfunye obuwumbi ng'ebisatu bonna ate yafuna obuwumbi 82 lwakuba nti baali bagambye bawa obuwumbi 14 so olaba nga waliwo ezo gaps ez'enjawulo ezize zijja naye wootunuulira ebyenfuna omwaka guno nga obadde ogamba tufunye obuzibu abantu abasinga tebakola actually otunuulira e Kampala ndowooza ebitundu nga 20 ebyabannakampala bagendera ddala out of employment emirimu gyasaanyizibwawo ddala badda mu kyalo kati yes badda mu kyalo so eyo challenge eba nnene nnyo nti bano abantu ebiseera ebisinga babawa omusolo kati buli webadde ewaka ate ne bagenda out of employment omusolo baba tebakyaguwa kati emyezi egyo gyali myezi ng'esatu gye twali mu total lockdown kitegeeza n'ennyingiza ya URA eyali nnafu nnyo kati Uganda yo n'eryoka eteekawo kye yayita emergency response oba okuteekawo policies ez'enjawulo okulaba ntugezaako okulwanyisa korona era ebimu ku bintu bye twakola kwewola ssente nga omanyi nti era omwavu ofuna ekikutomedde amangu akawunti ye weeba ennaku olina okudduka mangu ewa banka oba ewa manerenda n'akola kinakutaasa kati ffe twaddukira waba manerenda abamu ku bo African Development Fund yatuwaayo ssente ndowooza obuwumbi bwalinga 31 then World Bank netuwaayo obuwumbi bwalinga mu 3 ne IMF naye era netuwaayo ssente eyo International Monetary Fund so otunuulira ssente zino zitukoledde kyoba ziyambye ekingensi era ndowooza emabegako awo twali tugezaako okuba tooki mu butya ssente zetwewoze ate ze ziyambyeko abantu kwaffe kye twasuubira nti ssente zino zaali zigwa mu trillions nga 8 zonna wamu ng'ozigase oba obutabalika 8 oba obuse 8 mu nsimbi za Uganda nti ssente zino twasuubira nti abasuubuzi oba bannayuganda ebitundu nga 30 ebyava mu bizinesi bali bajja kuziteekayo bakole ki basobole okuzeewola then otunuulira amalwaliro gaffe twali tusuubira nti mu kifo ky'okuzimba tenti enamboole twasuubira nti waakiri buli region ejja kuba ne ICUs eziweranga 50 twenaagenda e Masaka nja kusangayo ICU 50 wenaagenda Mbale nsangeyo ICU ne regions endala kituyambe nti korona newaggwawo bino ebintu bisigala biyamba kiba Uganda kuba korona si bwe bulwadde obukulu ennyo obusoose ate obujja okusembayo ebirwadde ebirala bikyajja then wonna otunuulira bagiyita stimulus package sente zetuteeka mu banka ez'enjawulo abantu bazeewole ku rates ennafuko tujja kutunuulira nti bateekayo trillion yalinga 1.5 naye ng'era tewera 1.5 trillions okuggyako nti bateekayo 1. Sente ezo okuziza mu Luganda nze kale akasekamu obukadde nga 405 ze bateekayo then ne baddira obuwumbi obulala 5 ne babuteeka mu zino microfinances endala ez'enjawulo okulaba nti omunnayuganda ali eyo ba akola ebyobusuubuzi asobola okwewola ssente zino naye Uganda tujja mu kiseera nti we tugenda mu byalo ojja kwesanga nti enkana abantu ebitundu nga 7 ku 100 tebalina accounts mu bank tukyali nnyo ku cash economy nti era abantu abasinga bwe baba baagala okwewola basinga genda mu bamanerenda so kati echallenge ejja nti ssente wonoziteeka mu Centenary noziteeka mu Stanbic Bank ne bank endala bano abantu bosinga ate okutagetinga abali obubi ate si be bazikozesa era ffe ekyatunakuwaza nnyo nti abantu abali beetaaga okufuna zino ssente za stimulus package ate si ze bazifuna ate abagagga boosuubira abalina ate era be bakola ki be baganyula mu zino ensimbi ekintu ekikyamwenya ate n'ekirala Uganda kye yakola kwegezaako Bank of Uganda okukendeeza ku lending rate yali 9% yes ez'amagoba yes kati okuva ku 9% ne bagikirizaako ku 8% naye
ndowooza munnayuganda ali eyo yenna asobola okunjulira nti banka zaffe zetwewolamu ate zo rates zaabwe zasigala kyenkana ziri ku rate yemu. Ate n'obunafu obulala bwe tulabye mu corona nga ikonomi yaffe ya Uganda kwe kuba nti gavumenti obuyinza erina butono nnyo eri private sector. Nti mu biseera ng'abantu baali tebali mu kukola tebafuna magoba, ate ojja kusanga nti bano bannannyini bizimbe ate baali babanja abantu renti. Era mu kibuga muno otambulatambula mu Kampala abantu abasinga bakyabasaba ssente za gundi renti wa corona emyezi 3 gye batakola. So nti gavumenti naye yandibadengako ne control nti webaba nga agezaako okuteekawo waiver oba ogezaako okusonyiwa abantu renti ne gavumenti naye ebeeko n'omukono oguteekesa mu nkola etteeka ng'eryo. Kati wodda ku kyogambye ekyokwewola okulaba nti ensi ezimu amabanja gayinza okuzizitowerera. We tugenda ku global level ensi ziri mugezaako okuteekawo discussion oba enteeseganya okulaba nti gano amawanga agakoseddwa corona we gaba nga tegasobola kusasula tugayambe tutya. Waliwo enkola gye bayita deferred payment, sente ze wandisasudde mu 2-2 ne bakusonyiwayo emyaka nga 2 mu maaso kati sasula 2-5 ne bagamba sasula 2-5. Ensi ezimu engezi zakikola, ndowooza ne Tanzania kyeyakola. Ye yagamba mu kifo ky'okwewola ssente empya ate zitufuukira ekizibu mutusonyiwe interest, then sente ze twandibawadde nga interest katuziteeke mu ikonomi yaffe zituyambeko. Naye ffe maybe tetwakibala oba ne sente za interest zaali teziri ready ne tusalawo tukole ki tugende mu mabanja amapya. Naye nga waliwo enteeseganya okulaba nti gano amawanga agaffe nga Uganda amaavu waakiri basooka ne batusonyiwako okumala akaseera, then we tuba nga tweterezezza ne tutandika okusasula. Era tusuubira nti kijja tuyambako nga ensi. Kale sebo tweyanzege Mwami David Kizito okuva mu Transparency International. Budde boyo buli butandise mpoza akasemba mu ddakiika emu naddala nga tuli mu byobufuzi. Ebyobufuzi birina engeri ebikosezaamu ekonome mu ddakiika ng'emu 2 oba ebyenfuna by'eggwanga kuba ne ssente nazo ezigenze mu byobufuzi nnyingi ezibadde zeetaagibwa. Kizibu okwogera ku corona n'otayogera ku byabufuzi. Era abantu abasinga baali beebuuza ssente za corona zaalagawa kuba bw'ogenda mu bagaba face mask tozirabayo. Era abamu bakireetanga okujereegerera ne bagamba masiki zaalayisa okusinga t-shirt. Naye ate t-shirt ez'ebbeeyi zibunye nnyo mu bantu n'okusinga face mask ezaalayisa mu biseera by'akalulu. Nti t-shirt zibunye nnyo mu biseera by'akalulu okusinga face mask. So kikuwa ekifaananyi wa gye tuva nawa gye tulaga. Ffe tusuubira nti mu kino ekiseera kya corona sente ezisinga twandizitadde kunyweza byanfuna bya ggwanga. Twetaaga okuddamu okutereeza priorities zaffe. Ensi tutandika ogitwalanga omanyi oba okola bizinesi tokolerera kufiirwa. Tuba ng'osiiga ssente mu luguudo teeka mu luguudo lw'omanyi nti ogenda dujjamu omusolo oguwera. Oba tugeze ozimba nguudo tunuulira mu nguudo z'e Uganda zonna ogambe kati kasensero omwalo guleeta ebyennyanja ogwo omwalo katuguwa oluguudo. Then ojagenda ng'ekabukyolwa yadde baazikola ogambe nti kati eno abantu baayo balimi nnyo katubawe oluguudo. Then oba olina kyozimba oba ekintu kyonna oba akatale tukole ekintu nga tulaba nti tugenda kifunamu. Wonna otunuulira bajeti yaffe eya Uganda tulina ebintu 3 ebisinga okutwala ssente. Ekisooka zigenda mu infrastructure nguudo n'ebizimbisibwa ebirala. Ekiddako tuziteeka mu security, naye ndowooza Uganda akadde kano tetulina ntalo nnyingi ze tuli mu kulwana. So wansuubidde ssente za security oba budget yandibadde kakanamuko. Then ekyokusatu ssente tuziteeka mu loan debt refinancing era ebitundu 9 ku 10 eza budget kuba obuse bwe tulina 4 mu 5 zigenda kusasula loan. Then kati ebintu ng'ebyobulamu bigwa mu kyakutaano. Then agriculture gye tusinga okusimbako essira ate yo eri mu kya11. Naye ate ekitalekeka tukizudde nti kati Uganda as much as we are trying tugezaako okulaba nti tweddabulula. Naye gye tubadde tusinga okutunda ebintu byaffe omanyi tusinga kudiringa mu raw products. Kenya, Rwanda, South Sudan kati abasinga ensalo bazituggalira. Kati ate tetunateekayo alternatives za njawulo gye tugenda kukola ki gye tugenda kutunda. So tuba tuyingira 2 bino by'ebintu bye tusinga kati okutandika okutunuulira ennyo. Mechanization tugikoze tutya, ICT abantu abali ewaka tugitumbudde tutya,
tujeewo ebintu nga OTT ebiremesa abantu okutradinga n'ebintu ebirala webiki. Kale sebo toyanza nnyo toyanzege mwami David Kizito okuva mu Transparency International ku BBS Telefina Kuli tutunuulidde omwaka 2020 nga bwe gutambudde. Twanokuddeyo amasiga galingaana agatambuza eggwanga Uganda. Twatunuulidde ebyenfuna n'ebyobusuubuzi mwami David Kizito ava bibituwa ebyobufuzi ne tubitunuulira saako n'ebyokwerinda. Kakati tugenda kusembyayo n'ennyingo endala ey'obwakabaka bwa Buganda. Ne katusooke tukolemu katono nnyo bwe tugenda kukomawo tulabe ate ebigambo nga bigenda okutambula. Ebyenfumba biwagiddwa. Honor juice is tasty, natural and healthy. Honor juice. Honor fruit juice. Freshness you can taste. A product of the Reham family. Wamune. Tubakolera ebikozesebwa by'omu maka ne tubibatuusaako tuli wamu nammwe. Tusange mu maduuka ne supermarkets mu ggwanga lyonna ne ku dduuka lyaffe eriri ku factory. Maganjo Grain Millers. Feeding Nations. Okufumba ekibumba ekiwoomu ng'omaze okulongoosa ekibumba kyo kiggyeeko akabubi bw'otyo kisalesale mu bufiififi kisse mu bawuli y'amata okiwummuze wabbali okumala eddakiika 5. Teeka entamu ku muliro ssaamu kabuto ak'ekigero katungulu cumu green pepper oluvannyuma osalesale ennyaanya mu sayizi entono ddala nga biyidde osobola okwongeramu ebirungo by'oyagala. Ekibumba kyo kye watadde mu mata kiggyeemu bw'otyo kisse mu birungo otabulemu okulaba nti byetabula bulungi. Yongeramu kadaniya oba abamu ke muyita coriander awo olyoka olya ekibumba kyo nga kigonda ate nga kiwoomu. Ebyenfumba biwagiddwa. Honor juice is tasty, natural and healthy. Honor juice. Honor fruit juice. Freshness you can taste. A product of the Reham family. Wamune. Tubakolera ebikozesebwa by'omu maka ne tubibatuusaako tuli wamu nammwe. Tusange mu maduuka ne supermarkets mu ggwanga lyonna ne ku dduuka lyaffe eriri ku factory. Maganjo Grain Millers. Feeding Nations. Eno BBS Telefine yaffe tugenda maaso n'okutunuulira omwaka 2020 nga bwe gutambudde. Twabategeeza nti twasazeewo tugumenyemenye mu ngeri nga gyenva okumenyera waggulu. Ne kakati ekitundu kino kye tugenzeemu kye kitundu eky'emirimu egibadde mu Bwakabaka bwa Buganda. Njagala okwebaza abantu ba Ssaabasajja Kabaka yonna gye muli abawagidde enteekateeka zonna n'emirimu gyonna egikoleddwa mu Bwakabaka bwa Buganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala omutima ogwo gwe mulaze. Obwakabaka bwa Buganda bubeera n'emikolo mingi nnyo naye ngera bw'omanyi nti omwaka guno tulinamu ekiyitibwa omuggalo gwa ssennyiga korona ogwo gwaleetebwa kumpi omwaka gwonna ne gwonooneka. N'olwekyo emirimu mingi nnyo egy'Obwakabaka egyayimirira mingi nnyo egikoleddwa mu ngeri gye gikoleddwamu. Njagala okwebaza abaleese amakula mu nteekateeka eyo, njagala okwebaza abaleese oluwalo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebigambo by'Obwakabaka Kamalabyonna Charles Peter Mayiga yabirambika obulungi era njagala mbawe eddoboozi lya Katikkiro bwe yali afundikira omwaka ogw'Obwakabaka. Omwaka 2020 gubaddemu okusoomoozebwa okw'amaanyi olw'ekirwadde kino ekya ssennyiga korona. Enteekateeka eziwera zaayimirizibwa omwali n'okulambula kwa Ssaabasajja mu masaza ag'enjawulo nga bw'abadde akola bulijjo buli mwaka. Enteekateeka za gavumenti ya Ssaabasajja nazo zaakyuka nnyo mu 2020 era bingi ebyali bitegekeddwa okukolebwa ne tutabikola.
kyokka tufubye okukumaakuma abakozi ne tusigala nabo mu kaseera kano akazibu nga tugabanira wamu akatono akabeerawo. Gavumenti bwe yaddiriza ku muggalo, Ssaabasajja Kabaka yasiima emirimu giddemu mu ntereeza empya mwe tutambulira. Era mulabye Ssaabasajja Kabaka ng'alabikako eri Obuganda ku lunaku lw'okujjukira amatikkira, ku lunaku lwa bulungibwansi ne gavumenti ez'ebitundu, ku lunaku lwe namwanjulira Omutaka Namwama. Omutaka Namwama ye mukubiriza olukiiko lw'abataka tuli naye wano, yajja tusanyuse nnyo okulaba n'Omutaka Kidimbo. Ssaabasajja era yalabikako olwo yawuubira abaddusi b'emisinde mu Bunabyalo, ate ku lw'omukaaga oluwedde yatugguliddewo emipiira gy'amasaza egigenda mu maaso enjeru mu Kyaggwe, ate kati tuli naye wano ku nnyimba z'amazaalibwa ga Kristo. N'emirimu emirala Omutanda agikoze mu ntereeza empya kati mwe tutambulira. Emirimu gya gavumenti ya Kabaka nagyo gyaddamu okuva mu mwezi gwa Ssebaaseka, era egiwerako gikoleddwa. Ssaabasajja Kabaka weebale kutukuumira mu ssuubi mu mbeera enzibu mu mwaka guno. Tweyanze ebyo. Nga bwe ŋŋambye omwaka gubaddemu ebizibu, naye Obuganda butuwagidde nnyo ekintu naffe ekitwewuunyisizza. Enteekateeka ze tukoze ng'ez'ebyobulamu, Mwanyi-Terimba, Oluwalo n'endala, zonna zijjumbiddwa nnyo okusinga kye twali tulowooza. Era Obuganda, Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, buwagidde nnyo emirimu gya gavumenti yo, era mmwe abali wano mwandikubye nnyo olw'Obuganda, mwandikubye nnyo mu ngalo. Ebitongole byaffe ebikwanjuliddwa omukyalo ono Saala Naggujja yeddira Njovu, afunye omukisa okuyimirirako mu maaso ga Kabaka n'akola obwakalabalaba. Yakulira essomero lyaffe ery'e Buloba erya Lubiri High. Ebitongole ebyo omukyalo ono byayanjudde. Mu bitongole eyo emirimu nagyo gisigadde gitambula, wadde nga babadde balina okusoomoozebwa. Naye emirimu mingi egikoleddwa nga tuyita mu nkiiko ezituuzibwa nga tuyita ku mitimbagano naddala mu nkola eya Zoom. Era Mukama wange Ssaabasajja mu mwaka guno n'abantu b'ab'ebweru be twali abogenda okulabako tubawulizza ne tutuuza enkiiko ne tuzikubiriza, era nabo tutambudde nabo mu mwaka guno. Embeera ya COVID-19 etuyigiriza nti bulijjo omuntu yeetaaga okubeera omutetenkanya, era embeera etuyigiriza okwetegekera ebigwa tebiraze. Abakozi mu gavumenti ya Kabaka ne mu makampuni n'ebitongole by'Obwakabaka beetaaga okukola enteekateeka ennungamu bwe batambuliza emirimu gya Kabaka. Emirimu tugikole, tuginyirize. Ensimbi ze tuba tufunye tuzikwate bulungi nga tugoberera embalirira, tukekkereze ate nga tuzeeyambisa ku ebyo eby'omugaso. Nkulisa nnyo abakozi abasinze bannaabwe okukola obulungi. Muyogeyoge bannaffe kwasibwa engula eyo mu maaso g'omuteregga. Omuntu ayinza obutakituukako mu bulamu bwe. Abakozi tubagamba bulijjo nti tetusaana kukeera kukola nga tulinga abatuusa omukolo. Tulina okukolera ddala nga tulina ebiruubirirwa. Mu gavumenti ne mu bitongole n'amakampuni, abakozi beerondera bannaabwe be balaba nti be basinze.
okwo tugattako n'olupimo obuweereza bwa buli mukozi waggulu mu lukiiko olufuzi oba mu kabineti. Awo nno abawangudde musigale nga mukola bulungi, musigale nga mukola bulungi. Abatawangudde muluubirire obuwanguzi omwaka ogujja. Neebaza bassenkulu bonna ab'ebitongole, mbeebazaako ensuso olw'okuteekateeka omukolo guno oguli mu ntereeza empya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Neebaza kwaya essatu eziyimbye. Ssaabasajja Kabaka yasiimye leero tuggalewo amakakkalabizo. Tugende mu ggandaalo lya Ssekukkulu. Tujja kudda ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'olubereberye 2021. Ebitongole biyinza okukyusaamu katonotono wabaawo obwetaavu bw'abakozi naye ng'eyo yentereza ya gavumenti eneegobererwa. Tuli ba mukisa, tuli ne Ssaabasajja Kabaka. Kale toyanza nnyo toyanza ege omulungi atulaba ku BBS telefine yaffe mwebali nnyo okugoberera amasiga ago ge twanokoddeyo ag'ebintu ebikoze amawulire omwaka 2020. Annual Katamba mbadde ne Ssesanga Bate njagala sebo wumbe tuve wano.